Njagala kwebaza abantu bonna, abantu abasaba. Disitulikiti zaali nyingi, twalina Kayunga, twalina Mubende, twalina Masindi, nga zonna zagala okuba nti gyetubatwala emipiira, naye twagenda okutunulamu mu bintu ebyali byetagisa, abaana we basula, wetunasambira emipiira, abafiisozi we basula n'ebisaawe byenyininyini, nga Yumbe yalina ebintu ebyetagisa byonna. Nga okubeera wala si kikulu, kubanga eriwo ebwala, naye bali mu Uganda, ate Bannayuganda, ate disitulikiti ya Uganda. So netulowoozaamu era netusalawo nti nga bwe balina ebintu ebiri ku mutindo ebisingako, bisingako ku byetwalaba emubende, byetwalaba emasindi, byetwalaba ekayunga, tugamba nti aa, katugende tutukirize ebyaffe. Nga bwe tugamba nti we go with perfect, ebisinga byetugenda nabyo.